oguzeeyo akamotoka nga wakava e South Africa. E South Africa mbadde mumpuliriza bannange nagambye nadde saagala bujulizi olwaleero njagala abantu bamale buweza paata ebisumuluzo malo gyanointinga sawusi bagamba ki mukama akola ebikulu tugiwaddeyo otandise mulogo oyina emyaka emeka 19 Musumba nava wano mwaka guwedde twali wali like oba mwaka gwali gugwako ndoza kameramani ajjukira nemugange na South Africa lunaku nemugange nkira ngenda South Africa mukama yanyame nakomyewo bulungi naguzeyo akamotoka ngenda kukola ne workshop twocha ebyuma webityo wagenda olina ekirooto kyokolerera. Yes, kojja yali yampita kuba we namala siniyafuna ngamba ngende eri nga alina byakolayo ne ngamba mukama nyambe nkole mwaka gumu n'ekitundu nkomewo era wekibadde ne permit nagifunye permit njiina watugamba tufune account mu bank na byonna nabifunye Musumba. Myaka 19 ngenda kusumba paka bukadde. Amina Musumba. Nsanyuse. Parking izende vugani mkwano gwange Musumba. Akamoloka kali mu parking, kali wali mu parking, overnight mbao, lunch hour mbao, akamoloka kali wali era ngenda nevuga Musumba. Ebintu byobato yanguyira byakuwasa myaka 19 okyali nnyo sooka okole nkwegayiridde. Amina Musumba. Deal abakyala bavireko ddala myaka 19 tolina kyobagaza nakamu naye nsanyuse nnyo kubanga sobola kujjukira nakubisaamu emyaka 19 emirundi emeka ofuna emmotoka esooka. Waliwo wano abalala abaseka naye nga tebana bagifuna bali mwana twebaza Katonda kona ku muno omuga nti agamba nze naye guno omwaka oteekwa ogifuna. Guno omwaka obujulizi buteekwa okujjako wano. Somebody shout hallelujah. Guno omwaka obujulizi buteekwa okujjako wano.